bwe twogera ku kigambo ekikwatagana n'okuŋŋaanya ssente tuba tetunyumya lugero. Bwe twogera ku kigambo okulunda tuba tukulagirako ddala kiki kye tuba tutegeeza. Naawe amabbabbanyi gakwate osobole okubeera nga oyingira mu kigambo ky'okulunda, kubanga obulunzi weewali ssente, obulunzi weewali buli kimu. Y'ensonga lwaki Youth Platform Africa yo yasalawo okutuusako puroguramu eno tulime tulunde, n'ekigendero ekyokulaba nti obaako ky'oyongera mu nsawo yo olunaku olwaleero mu ngeri ey'enjawulo. Sooka ove ku bino bye tubadde bulijjo bye tubadde tugamba nti tukulundira embuzi. Olunaku lwali tuzze okuyigiriza gwe ayagala okulunda embuzi, ate njogera ku mbuzi ez'olulyo. Biki ebyo by'oba olina okukola? Era nga bulijjo negatiddwako munnaffe eyakuguka mu kigambo embuzi, tomubuulira kirala kyonna okuleka embuzi. Obed Ben, nkwaniriza. Alhamdulillah. Weebale gy'otuusaako engalo. Tugikola tetugezaako. Abantu laba obugagga. Laba obugagga. Abalabi Basanyuka TV baŋŋambye ekintu kimu nti bingi babikoze. Embuzi ozibalundidde. Naye ddi lw'obawa ku magezi bwe kituuka ku nsonga y'okulunda embuzi? Essiro otera nnyo okuliteeka ku kigambo ky'olulyo. Tutandikire awo. Olulyo kye ki? Kakati nga sinaba kwogera kintu kyonna simanyi oba nkyalinamu kasente wano. Obadde ompa ku ssente? Njagala okulaga nti ssente gyeziri. Ekigambo mbuzi kyo nga kyo kitegeeza ssente. Zinkwase. Kakati akabonero ka Uganda ke bayita coat of arm eyandibadde nga logo ya Uganda bagiteekako ekintu kye bayita embuzi. Oli ajja kgenda agambe bajjajja baffe ab'edda bamanya nti olulyo lwonna olw'essente lulina kuyitibwako sayidi yaawo mu kulunda. Ne balyoka bateekako eno mbuzi ya mu nsiko. Bwe tudde eno ke kali kakoobu embuzi y'omu nsiko. Eri mbuzi ya mu nsiko. Nzikiriza zino ngira nziteeka mu nsawo. Tunaatandikirawo mpola mpola. Obedi Ben, ogenze n'oyogera ku kigambo kye bayita olulyo. Okyesibako nnyo mu bigambo byo byonna by'oyogera. Olulyo terukuva mu kamwa. Abantu ne batuuka okubuuza bw'oba oyogera olulyo kiki ky'oba otegeeza? Abalabi Basanyuka TV olunaku olwaleero kye baagala okuyiga. Kakati gwe wenna ali ku Sanyuka TV okola ky'amaanyi nnyo okubanga weekuumidde ku mukutu guno. Njagala kutegeeza Katonda bwe yali agenda okutonda omuntu yagenda n'akebera ettaka eddungi ly'anaatonderamu ly'anaatokozesa okutonda omuntu. Ne taatawo bwe yali ayagala okufunira omukyala yagenda mu maka amalungi mwe yakufunira omukyala. Naawe essaawa y'emu bw'obadde ogenda kunoonya omukyala ow'okuwasa oba omwami ow'okufumbirwa onoonya oyo asinga. Lwaki asinga? Kubanga asinga era yaleeta ebisinga. Asinga yaleeta ebisinga era yavaamu ebibala ebirungi. Kakati bwe tutuuka mu kulunda embuzi n'ogenda mu katale k'omubuulo n'ogenda n'ogula embuzi, eyo y'ensobi namba 1 gy'ogenda okusinkana mu nsi eno. Ensobi esookerwako yeeyo okugenda mu katale k'omubuulo. Omulimi yenna gy'ova ne gy'odda bw'ogenda mu katale k'omubuulo kano akaffe natulunde n'ogulamu embuzi bayinza ogiguza emitwalo 10, n'etaano ogula, n'abiri ogula. Naye ekyamazima bw'ogula embuzi ezo gulayo embuzi 10 ng'omanyi nti 50% ezo sure deal zijja kufa. 50%? Yes. Sure deal zigenda kufa. Ate nga ne chance z'okuzifiirwa zonna era nayo weeri. Beni oli mulogo? Asiri mulogo. Lwaki ogamba nti ebitundu 5 ku 10 embuzi ze mba neegulidde mu katale ak'omubuulo ziba zigenda kufa? Mu katale soyinza kusanga faamu ng'eno nga ntise embuzi zange 10 nzitutte mu katale ak'omubuulo. Kiki ekittaziri? Ekittaziri nti oli atwalayo embuzi ze 2 omulala n'aleeta embuzi ze 3 kati zonna ne zijja ono alina ebizibu bye ono alina ebizibu bye n'oyo alina ebizibu bye kati byonna byegasse kati ogula ebizibu 10 mu mbuzi emu. Eri erina obulwadde n'eno erina obulwadde. Ate ekyokubiri omuntu yekka atwala mu katale yoyo alina obubuzi obutono in small quantities. Ate ekikubeeza n'obubuzi obutono in small quantities y'ensonga lwaki tosobola kulabirira. Ensonga olw'okuba nti tosobola kulabirira mbuzi nnyingi, zino embuzi tezimala galabika buli omu.
You cannot have this number nga toyina professional, nga toyina bukugu mu ekyo kyokola. Awo abalabi basanyuka TV we baŋŋambidde nti Obed Ben atulundidde embuzi. Yes. Naffe twagala tuve ku ddaala erimu. Yes. Kubanga tuguzeeyo ku ttaka. Yes. Sente ozibawadde. Yes. Kati baagala beerundire Yes. embuzi. Kakati twagala kutegeeza byonna bitandika na lulyo. Olw'okuba nti olulyo lwange lulungi, olw'okuba nti olulyo lwa YPA breed lwakabi, kinyanguyira okuzaaza embuzi 100 ne zikula mu myezi 6. Kati wano oyinza obutayawula mbuzi ya mwaka gumu na ya myezi 6 olw'ensonga nti ezizaaliddwa zikula mangu. Ezizaaliddwa zikula mangu ne zenkana ne maama waazo, so multiplication nebanga esobozesebwa. Olulyo y'ensonga lwaki tusobodde okuweza embuzi nga zino. Olulyo y'ensonga lwaki obulimi n'obulunzi buli mu ssente. Singa obeera n'embuzi ekulira emyaka 4, weewaawo giguze emitwalo gyaga oba 10 nga bwe muzimanyi ez'okukyalo. Naye okugikuza eweze emitwalo egyabiri ogirundidde emyaka emeka? Embuzi ezaffe zinnansango. Yes. Ze tuyita nansango. Yes. Zoyinza ogamba nti kampe ekyokulabirako nti nsanze mu bende yange eri ekulira bbanga ki? Ekitono ennyo okuweza kilo 25 yeetaaga emyaka 3 ku 4. Embuzi ey'olulyo Yes. okuweza kilo 20 oba 25 yeetaaga bbanga mu ki? myezi 6 bane kilo 3 ku 35. Bakikola batya? Kintu kitono nnyo bw'ofuna breed n'ogigatta ne breed entuufu, ekyo kimuwedde. Tewaliimu nti kakodyo ndi ogenda kugireetera alufalufa, ogenda kugireetera zino zirya muddo gwa ttale. Kamera zisobola obbalaga muddo gwa ttale. So ekyo obukugu oba professionalism eri mu kukyuzinga lulyo lulungi. Bw'omala okufuna olulyo olulungi n'ofuna embuzi ezitaliimu birwadde ekuze n'amaanyi. Kubanga zino ezaffe tuzigemanga za katandika. Kazaalibwa leero ne utandika okagema, ne katandika okufuuyirwa, ne katandika okudiwaamingibwa, kakula nga k'amaanyi. Ne maama ono naye w'amaanyi kati kalina jinizi ez'amaanyi. Kati kagenda okuzaalira okole multiplication mu mwaka gumu. Osange ngo ezibadde embuzi 10 olina embuzi 2 oba 3. Embuzi 2 oba 3. Bw'oyogera ku kigambo ekikwatagana n'olulyo, bannaffe abatulaba beebuuza nti tulinayo olulyo mubende, tulinayo olulyo gundi. Lulyo ki olwo? Omulabi wa Sanyuka TV mukadde kana akulaba era kyali kusiimako n'agamba omusajja oyo yakyusa ensi eno. Nze nkugambye nti akabonero ka Uganda kateekwa kuba mbuzi. Coat of arm teriiko nte, teriiko nkoko. Eriko mbuzi. Eriko embuzi. Coat of arm. Nti eyo embuzi ya mu nsiko. Kye bategeeza nti obugagga bwaffe twabusula mu nsiko, twetaaga tubujjeyo tubuze waka YPA ekyekola. Olulyo olusinga okukola ssente okusinziira ku katale k'obeera nako. N'okunoonyereza kwe mukoze. Nti bw'oba n'akatale akagenda okukukolera amata, oyagala mata ga mbuzi, ogenda kukola olulyo lwe bayita Senani breed. Senani breed. Tugenze na mu lunyaanyimbe kati. Kakati bw'obanga oyagala ennyama, embuzi ez'ennyama, ennyama esinga okuba ng'emalayo, bagita YPA breed. YPA breed. Eyo eri original copyright fe tugirina toyinza gisanga wantu wala. Youth platform Africa breed. Breed eyaffe gye twekolera wano. Twagimikisinga tutya ebyo tugenda okusomesa. Twagikola tutya tugikoledde ebbanga ki, lwaki yesinga, ebyo byonna tugenda kubikubuulira. Omanyi nti embuzi esobola okutambula amawanga. Omusajja yalyako embuzi e China. Era ennaku z'omwezi nga 26 omwezi ogujja ogwa January. Ku Liberation Day tugenda kuba tweliberatinga nga twongera okusoma ku kigambo kino kye bayita embuzi. Omusajja China yalya embuzi eya YPA n'atuyitirawo ekumala ennaku 14. Muddidde amagezi mugajje mu Uganda mugatutte China. Anti kakati kikuze ndaba abula gwawasa.